Mama ishiti. Nga sanse ni ukulama. Mama desi chisobila na kusisi nkana wana. Wanyi mbilaka imba kano. Ole melako. Mbilaka imba kankole na nyo. Nijita josu na. Abantu manji mama. Nagende Nigeria. Nga baku wakala nyo kama robu kama si. Era mama. Sobula kubira wano. Nesirika busirisi. Okuitako. Era ne famile yange nyini nyini. Abana bange. Nina abana babili. Basomera ku Buganda Royal. Bakwetaga bakwagalira ddala mama. Zinkubuulira amazima. Era nankankulage ku kitone kye nninawo. Kubanga nange mbadde nkola ki? Kwesunga. Leero mugataliiko nfaafa. Omukyala ayimba ennyimba obulungi ayimbisa akawuwo omukyala amanyiddwa ensuti alabiddwako nga kigambibwa munnamawulire era amuguddeko n'amasisinkana. Amubuulidde okundaba. Olamalizana abantu bano babadde bazanyuvuogamalabugamazeemu esanyu ebabaddeko abantu bano.